Olowooza oli mugezi naye ate nze ndi mugezi nnyo. Tongezesa. Asikuti kale. Ah, no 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 no. Ebyange ennaku zino byabikolwa. Ontiise? Ah, nkube. Oyagala kuntiisa? Ah, nkulageko. Nedda oyagala kuntiisa? Eh? Nkulageko ah, si kutiisa. You want to threaten me? Years go by like silent wind, working hard but losing within. Smiles outside, pain inside. No one sees what we have. Mama waits at the broken door, thinking we would bring much more to Mba ŋŋende oba mbireke, ate sisobola kubireka. Ekintu kye ndabye leero ku makya sisobola kukireka. Timo mukwano gwange, Timo mukwano gwange, sisobola kulaba maka ge nga gasaanawo. Abantu bano neryo nalina okufuluma ennyumba eno olwaleero, naye mbatandise ntya nga ntiddeyo? Tebankubireyo, bali babiri, ndi omu. Naye Sharifa, guma guma, genda otaase amaka ga mukwano gwo. Pretty, tongezesa. Do not try me. Tomanyi kisobola kukola. Nze kuguno omulundi nakwata kuba okujja nasalawo ne ŋŋamba nti gwe nkwetegekere bulungi kuba nkumanyi. I know you. Muli mutya? Ah, omanyi mbadde eyo mutima ne gunnuma, tasobola kulaba amaka ga mukwano gwange nga gasaanawo. Olw'okuba gwe Neri, musajja wattu ali eri yeeraliikiridde, amanyi omukyala mulwadde, yaleese n'omusawo. Nga sisobola kubeerayo omutima ne gumbeera wamu nga ngalaba gasaanawo olw'okuba gwe Neri. Nga ndaba kigenda kunnumiriza kinsigale ku mutima, ng'ajja kundaba bubi. Nze yamuleete, nze yamufunira omukazi, ate ng'alaba ono kasasiro. Ye gwe Neri, okola ki wano? Ndi musawo, mbyaze kujjanjaba. Ah, nange kati netunulira gwe Pretty, tomanyi nnaku yo. Weeri gye wali, Weeri gye wali gye nakujja ku street ng'otayaya butayaya, nkufunidde awantu, nkufunidde omusajja, Alina buli kimu, akuwa buli kimu, okyazunga ne kano akantu. Gwe tolina gy'obeera, ajja azungira mu maka ga banno. Tolina gy'obeera. Eh, eh. Wewafunira omusajja, ha, lwaki gwe tewamwefunira? Akyaka omwagala nnyo. Wewafunira omusajja olina okwebuuba mu maka gange, anti naye wafunira omusajja neweebuuba n'ojja wano n'okola bino n'okola biri eri, oteeka ennyindo zo we zitasaana. I poke your nose everywhere. Sharifa, kyetandika ddi ng'olina okuncontrollinga? Ate munaye wanfunira omusajja, lwaki tewamwefunira? Anti ndaba okola nonsense. Kati bwekikulumirawa? Kinnuma kuba Mwana wa mukwano nnyoko. gwange, mukwano gwange, nze yamukufunira. Mwana wa nnyoko? Newaba nga si mwana wa mama Ah, ah, wange. Kale gwe lwaki tewamwefunira? Nali simwagala. Anti kati aha. good answer. Oba wali tomwagala, kati leka nze nkole byenjagala, leka nkukozesa kyonna kyonna kyenjagala. Why are you so much concerned, Bridget? Sigenda kigumiikiriza, sigenda kigumiikiriza kulaba nga maka ga Timothy gaggwawo olw'okuba ono. Abaye. Aa, nawe tonsirisa. Ah, kati labayo, ono ajja timuleke. Sharifa, tusooke tugendeko waggulu. Aa, tonfulumya, ontwalawo gwe wandeese. Andi kati. Aa, okola ki wano? Ki ekyakuleeta wano? Hmm? Wabula ebiddirira temunnenya, ebiddirira temunnenya. Sooka olindeko, ekikuleese kyesimanyi. Oze wano n'onvumavuma n'ovuma ono ne tusirika. Mbadde nkusaba okakkane. Tonzikakkanya, tonzikakkanya. Okola ki wano? Kati mu maka ga munno okolawo ekikulese ki? Ekikulese eki oze oyomba, ono omuvumye nange onvumye ne tusirika, eh? Kati oze nogamba nfulume wano, nenkugamba kakana tufulume, tufulume ffenna. Muli wano. Nze ŋŋende. Wazze ozunga ozungira mu maka ga munno, eh? Linga agamba nti oli tomwagaliza. Kati omusajja wabasanga omugenda mugamba ki? Ajja ati wandibadde kukakkana. Ah, tonzikakkanya. So, kale nze Pretty, nze buzibu wano, okitegedde? Ono akwagaliza kubeera wano nga ze siriiwo, kale. Era tolina Era bbeera, ogenda bbeerawo. Sigaanye, olaba. Ngaanye. Ŋŋaanye, olaba ŋŋaanye. Mbadde nsaba nze kanfulume. Kati gwaze okunfulumya, Genda. ngoberera oba kulembera nkugobere tufulume, onfulumye mpaka ku geeti eri wabweru. Eh, fuluma tugende, situka. Jangu. Tugende. Tugende. Eh, Jangu. situka tugende. Jangu, jangu tugende. Ate gwe Pretty, weegendereze ebyo ebintu byokola. Muleke. Jangu, jangu. Ah, ah, Okitegeera? tolina kyoŋŋamba. Ah, Tolina oyamba. kyoŋŋamba, tolina tokwata na Kati ndi luddawo? Sifulumye oba teyagala nfulume? Genda. Ah, ah. Naye kati abantu mugenda ne mumanyira bannamwe ne mulowooza nti ate kati mwe buli bakabi nnyo, eh? Oze oleekana wano wawo. Kale ah, nze naawe wano waffe. Onangira nti wano si wange, naawe wano si wawo, okitegedde? Okiira wano kuleekaana n'oleekaana, olowooza gwe otegere nnyo, Omuntu bw'asirika abantu balowooza bamusiru. Nze mbadde nkusirikire ng'oli mukuleekaana wali. Kati njagala nkubuli ekintu kimu, Nyabo, nkumanyi, bingi byenkumanyiiko, nange nsirise. Tomanyi ki? Era mbadde ndowooza ogenda kundekera gap yange, naawe nkulekere gap yo, olina kukumanyira, okitegedde? Oyo mukazi wuwo. Gwe wuwo. Omulumirwako ki? Mukwano gwange. Nze wange, mukazi wange, okitegedde? Nze ndi wano lwa nsonga, gwoliwo lwaki? Ah, kale kankubuuze, oze kolawo ki wano? Mukwano gwange, ate bbaawe bosi wange. Wuuyo agambe si mukwano gwo, naye abadde akubuuza okimye ki wano. Genda ofune omusajja. Ate kati kankubulire, nina ebyama byo bingi. Wandibadde onkwata bulungi, n'otammanyiira n'osindikiriza Ah, kakale kale nkubuuze ekibuuzo. Ebifaananyi biri obijjukira? Obijjukira? Mbiteeke ku WhatsApp group ey'omuzikiti. Gwe ngenda mpola, nze bwe nsirika tolowooza nti mba sitegeera. Wandibadde onneesonyiwa, okitegedde? Ondaba bulabi, nange nkulabe bulabi. Bwowulira nga tosobola kubeera nga obeera mu environment emu mwendi, okitegedde? Ndaba bulabi. Nze sikwinako obuzibu, okitegedde? Omusajja wa muno bw'oba omwagala mutwale, naye akikwegambidde, agambye omusajja bw'oba omwagala mutwale. Nze onjagaza ki? Ah, kale mbadde ntudde ku ntebe kwotudde, oba obadde agala tuula nsitukewo? Yabo, lekera kwewa emirimu gy'otalina, okitegedde? Genda onoonye emirimu eyo okole, lekera kuzungazunga maka g'abantu. Saagala akamanyiiro, Sharifa, saagala akamanyiiro. Saagala ki? Gamba nti akamanyiiro. Sharifa, wano nakusirikira ebintu bingi, Wakwata mukazi wange n'ogenda n'omugabira omusajja omulala. Nze yali mukwano gwo nfa nfe, ng'ompita mukwano gwo, okitegeera? Naye nsirika. Sharifa, nkulinako obusungu. Toba kukwata mukazi wange n'omugabira omusajja omwo, twandibadde tuyomba? Ah, mbulira, twandibadde tuyomba saawa zino wano? Nze sina na budde buyomba naawe. Naye era tokomye ku ekyo, bw'omala omugaba wano nenzija, munnange baby, tuddiŋŋane. Munnange ali mu kuneetondera, era gwe omu ozze wagala byonoona. Sharifa, ngenda mpola, ngenda mpola. Kakati kankuwa ekisembayo. Mbadde nkusaba, sikusaba, sisobola kusaba, mbadde nkugamba siddamu okulaba ng'okuuta ekkubo oze wano. Olaba enjogera Simanyi bwe njogedde nnyo naawe okati ofuse kasiru. Kale sirikirira ddala nga bw'osirise, saaga kuddamu kuya ekigambo kyonna kikuvaamu, era osirike nga bw'osirise wano, bw'oba osirika ebbanga lyonna. Okitegedde? Mu kyaki batera kigamba abantu, sirikira ddala, leka abafumbo bano bafumbirigane mu mirembe. Kati naawe sirika, saaga kuddamu kulya nga oyoga ekigambo neki ziramu nenkuwulira. Ojja kundaba. Ate genda ne kakati, tambula ogende, sidamu kulaba ng'ozze wano. Nziramu nekolaki nkulaba, nja avuga amagulu, ojja kumbuulira. Okyaliwo? Genda. Ate ani ankubira? Hello? Hey, alo? Oli wa? Nzizeeko ku stage awo nga sikulaba, oliko wa? Anti nkedde kuvuga nnyo abantu awo ku makya, mbadde nkoyemu, ndi eno emmanju eno gye tutera owummulirako. Mmanju gye muwummulirako, eh? Ee, nemmanju eno gye ndi. Eh, Eh, anti mbadde nkwagala, mbadde nnina bye njagala twogeremu. Tewali buzibu, jangu. Kale ntegeddewo, kasita kanzije. No nga nkedde kiki? Tatuukira mu bintu bya ssente. Sharifa nga mmanyiddwa ne bakuvuma ng'akaana akato, ng'omuntu atalina magezi. Aha, omuntu n'omufunira omusajja n'omwagaliza nga mukwano gwo, kuba yali abonaabona, ali ku street azunga eno azunga eno, mpewo esula emufuuwa, talina waabeera, omufunidde waasula, ate n'akuddako n'akumanyiira. Kati n'otunuulira kano akantu ke nako ne kadda ku Sharifa ne kavuma. Sharifa omanyiddwa, Sharifa omanyiddwa, naye Sharifa buteewummuza, buteewummuza. Kisa kino kingi kyekikutuusizza ku bino. Sharifa, weebuulirire ozuukuke. Naye ate nedda, musajja wattu Timo ali eri omukazi amufaako, amukolerera buli kimu. Omukazi ye ali eno ali mu bibye, bw'ayenda bw'ayingiza abasajja mu nnyumba ya munne nga taliiwo. Naye nedda, kati yessaawa, yessaawa kino nkikomye. Bwe siikikomye kigenda kunsigala ku mutima nga kinnuma. Yessaawa Timo amanye ekigenda mu maka ge wano. Ngenda kumukubira essimu ategeere kigenda mu maaso wano ewaka we. Sobitosi. Bannange. Naye weebaka nnyo. Ne kati wankoze otya ku mirimu gye twabadde twogeddeko? Nze mpulira akatale nkakooye. Ebyemirimu? Mbikooye nze, mpulira nze nna nkoze emirimu, mpulira nkooye, bankeezezza mu kiro saawa 11. Siwummula kimala, nze mpulira ebintu by'akatale mwana gwe bintamye. Funirako omulimu gwabadde oŋŋambyeko tugendeko ewa, kale tugende ewa bboosi wo. Ewa bboosi wange eyo kyemmanyi omulimu gyeguli, naye Tugende. nabadde Kyemmanyi ajja sinnaba kwogeramuuko naye. Tugende twogere naye, nze nkakasa ajja kutuwa. Twogere naye bulungi, tumukwate empola, ajja kutuwa. Tutuukeyo ko, nze mpulira akatale kandamye. Okoowa ne weetala n'odda eno n'odda eno n'okeeragana mu matumbi. Mpulira Ntegeera obuzibu bw'oyitamu. Nyamba bambi. Naye bboosi wange ono oba saawa zino aba akyaliyo? Nyamba. Tutuukeyo ko tulabe, tomanya. Tugende kale naye tutamusangayo busanzi, naye nga tutuuseeyo. Lwaki soose nenjogeramu naye? Ah, tugende nze bana ebintu byo bintamye, mpulira ng'ontama. Wabula nze ku mulundi guno ogaana ngenda kwesonyiwa. Ngenda nze kwesonyiwa. Nze nga sikwesonyiye. Sikulimba, ebintu by'oŋŋamba obikomyawo, obeera mutunimbalimba, mpulira mbikooye. Ate nakulimba, ebyaddala emigugu baagibba ku nnyonyi, kati mba nakulimba ki? Baagibba era n'omulimu nagambye ngenda kukufunira omulimu, lwakuba nabadde sinnaba kwogeramu naki n'omugagga wange. Anti kaakati jja tugendeyo tulabe. Linaagaana bugaanyi naye nga tutuuseeyo okwo. Kati okedde mu katale kukola? Nkeera buli lunaku kukola. Kati ng'ovudde, mbadde manyi tunaagendayo olweggo. Mpulira bintamye nze nkooye. Jangu tugende. Omanyi gwe essaawa ze bankeeza? Bankeeza mu kiro mu kiro mu kiro mu kiro nze mpulira mbikooye. Jangu tugende twegayirire ku boosi wo kale lwaki? Tomanyi osanga ayinza okumpa. Kyemmanyi ye boosi wange. Kasita ndabako ne njogeramu naye omulimu agenda gukuwa. Ekyadde neeraliikiriddemu obudde budde tayombeyombe. Gwe jangu tugendeyo gwe tomanya. Jangu tugende tulabe oba gyali kale tusange busanze nga taliiyo naye nga tutuuseeyo. Ontutte naye tugende tugende lwaki tulabe. Ate ndowooza olabawo buli kimu okiraba kogalaba geego ate gwe kyoba omanya bagenda kukuwa omulimu tayinza butakuwa mulimu. Nkuleese wano naye onswaza. Hey, my boss. Naye gano wagafulira ddala amaka go nti ojja tokonkonye towa muntu pulogulaamu gw'ojja buzi yadde okukuba esimu. Nedda my boss, banjagala nkusangewo nga nyinza okusanga ng'ogenze kwe kujja buzi nga sikutegeezezza mukama wange. Buzibu ki ate bw'olina? Piki yafudde? Piki ye nnamu. Aye nnamu buzibu bulala. Ate ono? Ono madamu wange. Letudde eno. Oza ongambye mukyala wo? Ono mukyala wange. Kati nga nakunnyonnyolamu nagenda e Dubai ebintu ne bitabuka ate nga nali mmulese eno Uganda. Nali mbaze nti singa kiba kigize bulungi mutwale mbeere nga naye eri n'ebintu ne bigaana ne bitabuka. Kati ne nkomawo eno ali eyo mu butale azungazunga kagamba ne mpulira nga mbikooye nga nnoonya mufunire ewantu asetolinge abeere awo nga tewaliwo nnyo bantu bangi nga mu butale egyabeera eyo mu paaka biki nga mpulira mbikooye. Kati ne ŋŋamba singa mba nfunye we muteeka n'asetolinga. Tuukira ku nsonga, va mu kwetooloola. Nti kati boosi wange nga wanzikiririzaamu n'ompa omulimu era nga woolaba emirimu ngikola bulungi mbitambuza nga w'obyagala bye muntuma mpulira emirimu kasente nkaleeta ka piki. Sebitoosi, tuukira ku nsonga. Ebyo byonna oli mu kwetooloola omala budde bwange. Nti kati ono nga we nkunnyonnyodde madaamu wange mukazi mukozi wa mirimu namuyigiriza emirimu era byenkola asobola okubikola. Asobola okufumba, kuyonja waka, Okwoza byonna byonna nabimuyigiriza. Kati jjukira nze eri ku kyejo. Yogera ekikuleese oze kunyanjulira madaamu kiki nga totuuka ku nsonga nsonga ki ekuleese? Kati boosi wange, kati boosi waffe, boosi waffe mbadde nsaba mukyala wange ono bamumpeereko omulimu wano, kuba kati olaba madamu takyasobola ye kukola mirimu, tamanyi kufumba, tasobola kwoza, yenna lunafu mulebevu. Kale mulebevu, tasobola kukola mirimu, naddala abo abakazi abeeru tebasobola kukola mirimu zenkubuulira. Naye ono gwendeese asobola oyonja wano, okuyonja kompawundi wabweru, okuyonja ebisenge, asobola okwoza. Mukazi mukozi wa mirimu. Yali akozeeko awantu wano? Mukozi gambye akoze, abadde akola mu butale. Nze ngamba okukola nga mu maka g'omuntu, yali akozeeko awantu wano? Abadde akola mu paaka, yakola mu butale, nakati ejje mujjira abadde akola. Yali akozeeko mu maka g'omuntu? Amaka abadde akola, mujje mu maka. Gwe kyoba omanya mukozi namutendeka emirimu, era nali ngenda naye ku kyeyo. Anyway, nga bw'ali mukyala wo, dasooka njogeremuko ne madamu, twogeremuko tulabe ku nsonga yona omukyala. Naye meanwhile tujjamuwa omulimu agira agezesa, tulabe tulabe banaasobola. Bannange, bannange, bosi ze kyenva nkwagala. Bannaye simanyi otuzadde, kati twafuuka baana wano mu maka go. Bannange otujje wala, obulamu nga bubadde bwatukalubako, naye otugondereza obulamu. Okay, kati kansobe ne magiza ensonga zino ne madamu. Tweyanze nnyo, tweyanze. Nja kuddira, nja kuddira sebitosi. Mpulira essanyu bannange. Twanaaba olweza, mwana gwe. Nze nagambye. Gwe olweza lwe twanaabye. Kasita lwakoze. Tutuuka wano, nze kyeŋŋamba bosi wange tawakana. Mpulira essanyu gwe. Akkiriza. Mwana gwe, mpulira njagala Bukkiriza. nakuziniramu, essanyu linzita, mpulira nga njagala kuziniramu gwe amazina gwe. Gano wali okalabye gwe? Ah, lekera awo. Wali okalabye? Nze Lekera awo. mwana gwe, essanyu linzita. Years go by like silent wind, working hard but losing within. Smiles outside, pain inside. No one sees what we have.